It is a good thing that it started raining at midday. So unless you're crazy, you cannot step out right now. Because we still need to hear some testimonies of what the Lord has done in 2020. Because He has done great things. For some of us, He saved us from the hand of death. Hallelujah. Praise the Lord. He is worthy to be praised. You may take your seat in the presence of the Lord. I did not plan to do that, but I thought it is the first of the year. We can surely sustain a bit in the presence of the Lord. Amen. The presence of the Lord makes all the difference in our lives. You know, as this year began, my wife and I own a property somewhere. We've owned it for I think 12 years now. But for 12 years, we have gone to that property to just look at lack of progress. But in 2020, the Lord has opened up that space. And if somebody goes to that place now, you can see that the hand of the Lord has taken over. Amen. We give glory to the Lord for that. Sometimes we don't understand that there are things that stand between us and our success. Until the hand of the Lord comes in between. On that same property, right in the middle of the lockdown, we received over 500 seedlings of mangoes. Kale gwe yasimbayo omuyembe ogumu ng'ogulina ewuwo gw'abata naye kati abatalina miyembe nkubirako mu ngalo. Hallelujah. And this year we are determined to do at least 5 acres of coffee on that property. Tokubye engalo kubanga byenjogera byakusukulumako, but it is okay. Nze ne Katonda wange twemala okwebongako gwe n'osigaleeyo olaba bulabi. Praise the Lord. Psalms 100 says, a psalm of praise. Lindako ene yange etandika, a psalm of praise. Kivunule we kiba tekiriiwo. Psalm zabbuli ey'amatendo. Make a joyful noise unto Yahweh, all ye lands. Omanye yavunula ey'Oluganda awo waliwo kyatajjayo, ky'oba olaba nti abamu eddiini ebadde ebakwatidde mu praise awo. The English version says noise. Siddoboozi, noise. Make a joyful noise. Some of you don't understand when it's to praise and worship why some of us make the noise and we jump. You wonder what's crazy with these people. Serve Yahweh with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that Yahweh is God. It is He that has made us and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture.
Therefore, akonze nkongeddeko, therefore, n'olw'ensonga eyo enter into his gates with thanksgiving muyingire mu miryango gye n'okwebaza and into his courts with praise. ne mu mpya ze Be n'okutendereza thankful to him mumwebaze and bless his name. mukuze erinnya lye For Yahweh is good. kubanga mukama mulungi His mercy is everlasting, okusaasira kwe kubeerera and his truth endures to all generations. n'obwesigwa bwe bwa mirembe gyonna. Bw'otegeera Zabbuli 10 If you understand Psalm oba 100, tokyetaaga byuma kuwerekera ng'oyingidde mu kubeerawo kwa Katonda. don't wait for the instruments to lead you in the presence of the Lord. Kubanga Bayibuli etugamba nti bwe banaabeeranga ababiri Because the Bible says wherever there are two nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, gathered together in my name, owookusatu muggyeko kubanga oyinza okwerabira nti ababiri yaboogerako. I've taken away the third because you Nze might nembeera ne forget. musumba Takano nga tusisinkanye nti tusisinkanye mu linnya erya Yesu. If we have met with Pastor Taka in Jesus' Bayibuli name, egamba nti ekyo kimumala kyokka okujja. the Bible says that's enough to cause Mba seetaaga wannanga I don't need the oba instruments ew'eŋŋoma or the drums okutandika to omutendereza. start praising his name. Bw'olitegeera amazima ago, When you get to know the truth, ojja kulekeraawo okwetaaga abakukumamu omuliro osobola okutendereza you will Katonda. stop to wait for people to stand you up to start praising Buli his name. lw'onaayingiranga mu kubeerawo kwa Katonda Whenever you enter the presence of the Lord, n'osangawo omulala azza and you omutendereza, find another person kijja who kuba wants to praise kikumala. him, that will be enough. Abamulindayo enjiri endala n'obujulizi muliwa. Let me see those with testimonies. Ina wamma jangu gwawanise jangu. Bano abali eno tebalina Katonda takola yeewaabwe. Maama jangu, Mother, please come. wali omulala alina? Is there anyone else Jangu. with testimony? Please come. Waliyo jangu ne mukyala wo mujje. Abo bajja kugira batumala. Julira Katonda mu ddakiika 2. Testify to the Lord for only Dakiika 2 mmeka? minutes. Only 2 minutes. Ng'owa obujulizi masuki eyo gifuuweko akantu kali. Bana abooluganda kino kansooke nkyogereko nga tetunnawa bujulizi buno. Let me please put this right before we testify. Mbadde ntuddawo nga nnoonya obunnabbi Apostle Peter bwe yatuwa ku COVID awo mu May June awo. Around May and June, Pastor Apostle Peter gave us a word concerning COVID. Neegendereza abantu bangi. I've looked at so many people. COVID bwe yali ajja When COVID was coming, nga wayise omwezi gumu nga Maachi aggwako, at the end of March, yatuwa obujulizi n'atugamba Mukama agambye teri agenda kufa. he testified and said, the Lord has said no one is going to Era mu die. Maachi, April, May awo ebintu nga COVID alinga ow'okusaaga. In March, April, May, things look like Mu a mwezi joke. ogwa Juni Mukama n'amuwa ekigambo ekirala June, the Lord gave him a new word. nti nalabye nga COVID agenda kutta abantu. That I saw COVID. Mu butuufu ekigambo ekyo bwe nakiwulira kyalinga ng'ekyokusaaga naye kubanga Apostle Peter mumanyi When I heard the word, it seemed like a joke, but because I know Apostle Peter, ne nkyegendereza, I was careful. naye abooluganda mu myezi gino omukaaga COVID yassa abantu. In these 6 months, COVID has claimed so many lives. Kakati abamu ku mmwe ebintu bino gavumenti bye yatula bulokola mbalaba temubyegendereza bikola Now I see many of you are not observing the SOP kubanga mulowooza si kya mwoyo, because you think it is not spiritual. mulowooza bwe bakulaba ng'osibye masiki nga osanitizinga ng'okuuma social distance bajja kugamba nti tolina kukkiriza. You think that when they see you putting on your mask and observing all the SOPs, you have no faith. Naye Katonda yali tategeera okuleeta obunnabbi nti COVID agenda kutta abantu. Was God insane to warn us? that Anjagala God is onziremu, insane? njagala eddoboozi lyo ndiwulire, I yali want you to tategeera answer me kyakola. that. Was God not understanding what he was doing? N'olwekyo Katonda bw'aleeta okulabula, When God brings up a warning, kikugwanira ggwe okukola buli kisoboka okubeera mu layini n'okulabula Katonda you kw'aleese. must do everything in line with what the warning has Si said. butabeera na kukkiriza okukola bino bye tukola okwetangira obulwadde buno. For us to do all the things we're doing to warn ourselves before the sickness, Kitegerekese bulungi abooluganda. it is not that we have no faith. Twali mu bikonde wano nga 26 abantu abasinga tebajja na masks. On the 26th, many people did not come with their masks. Naye mbasaba nga kyaki ogwo gwe guba omulundi ogusembayo okuŋŋaana nga tolina masiki yo, As a church, let it be your last time to come in church without a okuyita mask. mu wankaaki w'ekyaki nga tokoze bintu biri bye tukola kulongoosa mikono gyo naki kubanga ogenda kubeera mu booluganda. To move through the entrance without doing the SOPs because you're going to dwell amongst us. Nze obulwadde nabujja ku microphone kati kambabuulire nabujja ku microphone. I picked the virus from the microphone. Nalowooza nnyo ne neebuuza Mukama ekintu kino kyava ne nzijjukira
I tried to think where I had gotten the virus. Then I remembered. ekyo kankikomyawo. Let me put that to an end. Kitegerekese bulungi abooluganda. Is it clear, ladies and Okay, gentlemen? kakati tuyingire mu by'okutendereza Katonda. Ekyo njagadde nkiyiseewo kubanga abamu mulowooza nti bwe tukola bino tuba tetulina kukkiriza. Nedda Katonda yatulabula tuyimirire mu layini y'ekyo Katonda kye yatulabula. The Lord wants us, Obujulizi. that's why we do everything we Praise do God, it now. church. Praise God, church. Mukama yebazibwe. Obujulizi bwange Yongeza kazindaalo kwawa obujulizi kano. I did not want to give this testimony today. Badde saagala kuwa bujulizi buno. Naye as we were praising, Ne bwe tubadde tutendereza, that second part when Elder Paul came at the pulpit, okutendereza Musumba Bukenya bwe yazze wano katuuti, I was convicted to give it. Omwoyo wa Mukama n'annumiriza okuwa obujulizi buno. In the last 12 hours of prayer, Mu ssaawa 12 eziwedde ez'okusaba, nina ebintu bye nawandiika ne ŋŋamba Mukama ankolere. there are things I wrote down and I wanted God to do them for me. Ebimu ne mbirabira. Some I forgot, Naye omwaka guno byonna ebinaabikoze. but He has done all of them this year. Naye ngenda kwogerako kimu specifically. I'm going to mention only one of the things He has done For for the me. last 12 hours of prayer, Mu ssaawa 12 ez'okusaba ezaggwa, egyo emyaka ebiri nagamba Mukama njagala kola masters for those 2 years I told the Lord I wanted to acquire masters mu nsi ezirina high level of education. from the nations that have high level of education. Ekyasooka nengene ku UMY nenkola postgraduate I went to UMI and did my postgraduate. nempita highly I passed highly. kubanga nalina CGPA ya 4.3. Ne baŋŋamba you can just proceed to research okole masters. Ne baŋŋamba genda okole masters. Ne ŋŋaana I refused. kubanga I wanted to do my masters from NC in one of those developed countries, Kubanga nayagala okukola masters yange mu nsi ezo ezaakulaakulana but it ennyo. was very expensive. Naye nga kitwala ssente nnyingi. So tuyingira omwaka guno As we're entering last year, towards December wa 2019, nga December wa 2019 ajja, Pastor Solomon, I remember that service. Zikukira- Pastor Kasozi yali agenze bwayise. mu service eyo Pastor Kasozi yali agenze So bwayise. Pastor Solomon n'atusabira wano. Pastor Solomon prayed for us. N'atugamba wabulayo very few days to end of the year. Twali tuyingira 2020. He told us we were remaining with few days to enter N'atugamba 2020. God can do a new thing in these remaining days nga tuyingira 2020. N'atugamba Katonda asobola okukola ebintu ebijja nga tetunnayingira mwaka mupya. I did not doubt it. Nze saakibuusabuusa. That wali wabulayo ennaku 10 We were left with 10 days. nengenda I got to know about a given university in Australia. Ne nfuna okumanya ku university emu mu Australia. Nenjiwandiikira nenjigamba I want to study from there. I applied and told them I wanted to study from there. Ne bandagira to a given company wano mu Uganda. They directed me to a company in Uganda. Nengendayo ne mbagamba I want to study from here, this is what I want to study. Ne ngenda ne mbagamba njagala otandika okusoma ntandikidde wa. Ne bangamba leeta ebipapula byo. They asked me to bring my documents. Wali wabulayo 4 days omwaka gugweko gwa 2019. 4 days to the end of 2019. Omusajja n'angamba naye balabika bali mu holiday bava mu festive season. The man told me maybe they are away for holiday, it's a festive Expect season. your answer in 2020. Bw'okwanukulako kye banaakuddamu ojja kifuna omwaka ogujja. Nangamba it's okay. Ne mbagamba mirembe. On 29th 2019 Nga 29 December 2019, ne bampa ekifo. they admitted me. That agent was very surprised. Oyo agent ne yeewuunya nnyo. Nangamba abazungu were respecting nnyo holidays zaabwe. I wonder lwaki bakuzeemu as soon as possible. He Kyatwala said- 48 hours. The whites respect their holidays. I wonder why they have responded to you within the shortest So time. tuyingira 2020 So as we enter 2020, nga I have my admission. nalina admission yange. Along the way, kino kankyogere because Elder ayogedde ku Apostle Peter. Before all those things, Apostle Peter twalina wano service yatusabira by anointing our feet. We had a service here where Apostle Peter anointed our feet. Yankwatako nangamba waliwo ensi Mukama gyakuguliddewo eri Samuel Maserengeti. He touched me and said, the Lord has opened a certain nation for you. Sincerely, I laughed it off. Nze ne nseka Kubanga ensi eyanjijira mutwe was South Africa. because the
Country that came into my mind was South Africa. And see, every time I look at Nengambe, you ndigendayo for leisure. It's the nation I look at and desire to go for leisure. So, when I got that admission, When nafuna admission eyo, nebangamba sente zotandika nazo to study, they told me that the money you need to study I needed 35 Ugandan millions. nga neetaaga miliyoni 35 eza Uganda. My dad is a doctor, Kitange musawo w'abantu. like a PhD doctor, sorry. And a PhD. Taata wange musawo. So chanjira mutwe namanya nti. Since I'm going to study, my dad ategera ebyokusoma, he will give me the money. Nendowooza nti taata ajja kumpa ssente kubanga ategeera ebyokusoma. Nengena nemugamba dad nafunye admission, I went and informed him I had got an admission. njagala sente bweziti. I needed this sum of money. Nangamba Andrew, He told me, Andrew, ebisoko bireke. put that aside. I was heartbroken. Omutima ne gummenyeka. Nenzeyo after second time. Ne ŋŋendayo omulundi ogwokubiri. Nemugamba, okay, ebya admission tubireke nempa bank statement because the university ayagala bank statement. I told him, put away the tuition thing, just give me your bank statement. Eriko obukadde nga 180. Having around 180 million. And I know he has it. Era nga mmanyi ssente zaziyina. Because nangamba kino we can do it some other time. N'aŋŋamba tukikoleko omulundi omulala. Nenga nze mpulira this is my time. I felt gye bwali ebiseera byange. So nenvaayo. I left my dad. I started praying about it. Ne ntandika okusaba. One of the times twali ku exploits. Lumu twali ku exploits. Pastor Solomon natugamba wandiika ekintu kyo ekiri beyond your imagination Mukama akolere. Pastor Solomon, I'm summarizing. Nenkiwandiika natugamba give it to someone at Sabile. he told us write our prayer request and give them to people to pray for. So my request was 35 millions. Okusaba kwange zaali miliyoni 35. So they prayed about it. Obudde ne buyita nga ndaba I'm getting stranded. Time went and I felt stranded. Nenkola list y'abantu 6 mu simu yange. I got 6 people from my Bamanyi bonna phone. basobola okumpa millions 6 I knew each one of them would give me 6 millions. Sinkana, none of them gave me the money. I met them ne teri n'omu ku be yampa ssente. In the middle of the lockdown, Mu lockdown, Katonda yemusa one person. God raised one person. Nampa check ya 35 millions. He gave me a check of 35 millions. Nangamba gun study. He told me genda osome. So towards the lockdown, Nga lockdown eneetera okubaawo. nga tugenda towards October, Ogw'ekkumi nga gunaatera, I had that man on my account. ssente nazirina ku akawunti yange. The time all businesses were closed, that person yampa omutwalo gumu ogwa dollar. That person gave me $10,000. I paid the money. Ne nsasula ssente, Kati ngenda kusoma. The masters I've always wanted to study. kati ŋŋenda kusoma. Praise the I Lord. had applied for one master's. Nali nsabye masters emu, University nengamba, we have a dual master's. ne university ne tugamba osobola okusoma bbiri omulundi gumu. It is a master's in money it's an MBA, Eyo masters mu business administration administration and global project management. ne global project management. I'm going to be the first Uganda in that university to study. Ngenda okubeera omunnayuganda asooka mu university eyo osomerayo. Amiina. God has done so well. Biyo nkwesiga obudde obukuuma Praise the bulungi. Lord. Mukama yeebazibwe. I want to be so brief. I want to thank God so much Neebaza Katonda for everything He has done in my life and is still doing it again. olwa byonna by'akoze mu bulamu bwange ne by'akyakola. Secondly, in a special way, I want to appreciate the pastors, Mu ngeri ey'enjawulo nsiima abasumba, the elders, abakadde and the entire fraternity of Kawempe Worship Center. n'ekkanisa yonna ey'Akawempe Worship Center okutwaliza wamu. Amina. Amen. It's such a loving family. Famire eno nnungi nnyo. Amen. Amiina. I want to thank God. Last year, Neebaza Katonda omwaka oguwedde I got tired of work nakoowa okukola because of poor payment. kuba baali bansasula busi bulungi. I just left work and I said I cannot be receiving 500,000 in a month. Nze ne nva ku mulimu kubanga n'emitwalo 5 nali sigiweza omwezi. And even when it comes to time of receiving, they don't give you in time.
ate era n'okuwaayo tebakuwa. I left my workplace in Masindi Ne nva gye nali nkolera e Masindi and I said, let me come and look for a good patch in Kampala. ne ŋŋamba kanzije e Kampala neenoonyeza ekkanisa ennungi. That was November. Ogwo gwali mwezi gwa 11 I even left before they closed the school. nga tebannaba kuggala n'amasomero. When I came in Kampala, I moved around looking for any other job, Bwe najja e Kampala ne nnoonya emirimu egy'okukola but I didn't find it. naye saafunayo n'ogumu. Amina. Amiina. And by the grace of God, the Lord located me and I started fellowshipping from here. Olw'ekisa kya Katonda Mukama yannuŋŋamya ne nzija okutandika okuŋŋaana wano nammwe. I could just come like a church goer. I come, I go, I come, I go like that. Najjanga nga nsaba nzija ne ŋŋenda bwe ntyo. When the year 2020, when we were entering the year 2020, Bwe twali tuyingira omwaka 2020 I had about 3 prayer requests. nalina ebyokusabira bisatu. I told God, one, Ne ŋŋamba Mukama ekisooka the year 2020, I want to marry. mu mwaka 2020 njagala mpase. 2, I need a good job which will pay me a minimum of 800,000. Ekyokubiri neetaaga omulimu omulungi ogunansasula ekitono ennyo 800,000. And 3, I need you to raise me in the ministry you have called me for. Era ekyokusatu njagala onnyimusa mu buweereza mumpitidde. Amina. Amiina. I want to thank God. Neebaza Katonda. When the year started, Omwaka we gwatandikira, the year started and I started looking for a job. omwaka gwatandika nange nnoonya mulimu. That January, I walked almost in all streets of Kampala. Babuulire January eyo natambula ku buli luguudo lw'e Kampala. I remember one day I got lost in one of the streets Era nzijukira nti nawulirako ne mu kibuga eyo and I was tired. nga nkooye. Tears came over my eyes, Amaziga ne gampitamu. but I had to struggle to come back. I struggled to come back. Ne nfuba okunoonya ekkubo erinziza. Just a month after, Nga wayise omwezi gumu, the pandemic started. awo pandemic n'etandika. I said, this year there's no marriage. Ne ŋŋamba omwaka guno ebyokufuwa sandooza mbyesonyiwe. Amina. Amiina. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. But the Lord Naye Mukama showed me yandaga that silver and gold nti zaabu ne ffeeza belongs unto him. byonna bibye. The year 2020, Omwaka 2020 the money that I got sente ze nafuna for my marriage, ez'okuwasa for my personal needs, byetaago byange I have never gotten such money. sizifunangako. Amen. Amiina. I want to thank God so much. Njagala kwebaza Katonda nnyo nnyini A lot ddala. of things happen in the midst of all things, Ebintu bingi bibeerawo mu kubeerawo kwa Mukama, but finally, naye ekyenkomerero the Lord fulfilled everything. naye byonna Katonda yabituukiriza. I saw God. Nze nalabye Katonda He gave me a beautiful wife. nampa omukyala omulungi kaalaala. Amiina. Amiina. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. I saw God raising up people support me from here. Ndabye nga Katonda, nalaba Katonda ng'ayimusa abantu okumpagira okuva wano. And even when we started, my wife just told me this is just the favor of God. Ne we twatandikira mukyala wange yaŋŋamba nti kuno kuganja kwa Katonda mwene. You can't go to such a church and you're a stranger and people stand with you like that if there is no favor of God upon your Toyinza life. kuyingira mu kkanisa ng'okyali mupya kyokka abantu ne bayimirira naawe okuggyako nga kisa kya I Katonda. want to give God the glory for everything. Mukama muwe ekitiibwa olwa buli kintu. And I've seen his great promises. Ndabye ebisuubizo bye He's binene. raising me in ministry Annyimusa mu buweereza. and great and mighty things that he's doing upon my life. Era bikulu eby'amaanyi byakola mu bulamu I bwange. know among all things that I know Nze mmanyi mu bintu bye mmanyi. that even if I don't see the money that I needed now, Newankubadde ssente ze neetaaga but I will sinnazifuna. be the richest man you can ever think Nja of. kuba omusajja asinga obugagga. God bless you and bless you abundantly. Mukama akuwa omukisa ogw'omuyiika. Mukama yeebazibwe. Praise God. Haleluya. Amiina. Nange nyimiridde wano okuweera Katonda ekitiibwa. I stand to glorify the name of the Lord. Abadde mulungi gye tuli. He has been good to us. Nze n'omwami wange ono. My husband and I. Ekituufu abadde Katonda, tabadde mwana wa muntu. Tezibadde ssente wabula Katonda yennyini. It's been God by himself. Omwaka 2020 Year gwe 2020. gubadde gwe gusinze okuba omulungi mu bulamu bwange. It's been the best year in my life ever. Mu mwaka 2020 nga gutandika, At the beginning of 2020, ku mulimu gwange
banyongera kangabe bampromotinga. At my place of work, I was They promoted. increase on my salary. Ne bongera n'omusaala gwe nfuna. Mukama yeebazibwe. Amiina. Nalaba okuganja ku mulimu mu biseera eby'embaga. I saw favor during the time of my wedding at my place of work. Bampa ssente ze batawangako omuntu mulala ng'akola embaga. They Eyali gave akoze me embaga ku mulimu A gwange. sum of money they've never contributed to Mukama anyone who was yeebazibwe. wedded at my place of work. Neebaza Katonda olw'embaga eno kubanga yakyusa obulamu bwange, yakyusa ekika kyange, yakyusa buli kimu I ekyange. thank God because our wedding changed Mukama everything yeebazibwe. about me, my family. Bwe nali nga nkula, As I was growing up, bagamba sijja kufumbirwa, they said I would sijja never get kusoma, married, I would never sijja study, kuzaala. I would never produce Mukama children. yeebazibwe. Amiina. Naye njagala okwebaza Katonda kubanga ye waayogera abalala baba I baleekaanu. want to thank God because Hallelujah. once He speaks, others are just shouting. Kubanga nasoma mu kika kyange nze yasooka okutikkirwa. I was the first to graduate in Hallelujah. my family. In my family, I was the first to get saved. Mu family y'abafense yasooka In my okulokoka. family, I was the first to get married. Mu family y'abafense yasooka Hallelujah. okufumbirwa. Amiina. Ewaffe waali tebakolangako kukyala, tebakola kwanjula, tebakola mbaga. Mukama yeebazibwe. Njagala okugamba sitaani yasitula enfuufu. Hallelujah. Mu kukyala yayitira mu maama wange, mu kukyala teyaliiwo. Just imagine. Maama we yakuzaala. Maama wange anjagala nnyo mu baana bonna, naye ku kukyala teyajja. But she missed my visitation. Mukama yeebazibwe. Amiina. Nga nze mugole, nze afumba, nze asala enanansi, nze agenda okitegeera ekyo. Mukama yeebazibwe. Amiina. Naye nalaba Katonda ng'akola ebikulu n'ebinene wakati mu maziga. Performing great things amid His tears. Haleluya. Amiina. Mukama yayimusa omutindo ku kyalo kyange. God raised the standard. at Abaali my village. banyoomebwa n'atuyimusa waggulu. He raised us Mukama by the yeebazibwe. Christ. Amiina. Katonda nyongera omuwa ekitiibwa kubanga mmanyi eno y'entandikwa y'okuyimusa kw'obulamu I bwange. know it's the beginning of the uplifting of Mwebaza my life. kubanga yanjawula ku b'ekika kyange. I thank him because Yanjawula I ku thank him mizimu for my gy'ekika, ku myoyo gy'obutafumbirwa. Ekitiibwa n'ettendo kiyimusa nga nkiwa Katonda oyo atudde waggulu ennyo. Hallelujah! The glory and honor I give it unto Jesus, the creator of the heavens and the earth. May the Lord bless you. Mukama abawe omukisa. You've heard the testimony. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amiina. Neebaza Mukama I want to thank olw'olunaku God lwa leero. for today. Kansabe mukyala wange ajja ayimireko wano nga mpa obujulizi buno. Njagala okwebaza Mukama. Bane yali last year It was last year. ne bagamba wano nti Mukama atuwa fame, They said the Lord was giving us fame. atuwa ssente, He's giving us money. atuwa n'amagezi. He's giving us wisdom. Naye guno omwaka ndowooza nze ndabyeko ku kye bayita fame. I've tested fame this year. Nyinza okuba nga temunnandaba mu mawulire, Or maybe you haven't seen me in the newspapers. temunnampulirako ku rediyo You haven't heard about me from the radios. oba ku TV. Or maybe watched me on your TV. Naye neebaza Mukama But I thank God. nti guno gubadde mwaka gwange gwa kutambula mu ofisi zonna z'omanyi ennene It's been ez'omu my ggwanga year to lino. move in so many offices. Nga seetwalayo bwetwala mbu ngenze kusaba mulimu. Not because I go to ask for job. No. Babadde bampita nga agenda kola. Mulaba bino bye tukola wano ku kyaki ebya live stream. You see the live stream we do here at church. Nga bye bampita ogenda okukola. They've been inviting me to go and do the same. Naye nga nzaani atalina na byuma by'amaanyi mukitegeera. Who am I without even bigger or better equipment? Waliyo companies nene nga ZNBS There are bigger zonna companies ez'enjawulo. like NBS and the rest. Naye nzaani But who am I bwe badde bayita okugenda. who has been invited to always So go? neebaliza ddala Mukama I give God the glory. kubanga ndaba atandise okunsitula. I've seen Him raising me. N'ekirala njagala kwebaza Mukama Secondly, I want to thank God olw'omukyala ng'ono omulungi. for my beautiful wife. Ankumye bulungi. She has kept me well. Yes. N'ekirala njagala kwebaza Mukama. I want to thank God. Twatandika omwaka guno nga tupangisa. We started this year when we were renting last year.
naye sorry omwaka oguwedde nga tupangisa We started off renting. nga ennyumba amazima amatuufu nga tetugyeyagaliramu bulungi. Honestly, we didn't find peace in that house. naye njagala okwebaza mukama nti covid we yajjira I want to thank God by the time COVID came in, abalala abamwe baafunanga ebizibu ng'ate ffe mukama yatuwa nnyumba. people were getting issues, but the Lord gave us a house. Kati abatakubye engalo kambannyonnyoleko mutegeere n'ennyumba weefaanana. Now, if you haven't clapped, let me tell you how this house looks like. Ambabulyeko ennyumba eno weefaanana Let me tell bannange. you how the house is. Ennyumba erina bedrooms 4. This house has 4 bedrooms. Ekisenge ky'ensulamu My bedroom where I sleep, kigazi, oyinza n'okupaaki wemba wakukikompeyalingaku oba nyinza kikompeyalingawa. Ekisenge kivanga wano paka nga wali awali ebyuma. our bedroom is so big. Kati ekyo just kisenge. It's just our bedroom, Kati only olwo one biri bedroom. ebirala mubirowoozeemu. Now think about how the other bedrooms are. Eno ennyumba erina garagi The house has a garage, n'emmotoka ejja mu linnya lya Yesu. and the car is also on its way in Jesus' name. Bannaye Mukama byakola binene. What the Lord does is so great. Ennyumba eno ekifo kyesangibwamu This house, olaba nga wakava ku booda y'e Naalya ne Kireka. it's on the border of Nalia and Chileka. Kati bannange Katonda gwe tusinza wa maanyi. Our God we worship is so great. Naye njagala bazzaamu amaanyi mwenna abaweereza Mukama. I want to encourage everyone serving the Lord. Mukama takubirayo. God will always pay. Mukama takubirayo. God will always pay. Ekisembayo njagala kwebaza Mukama olw'emirembe gy'ampadde. Lastly, I thank God for the peace of mind. Bannaye nze nali wa mu nsi nnyo nga sinnalokoka. I was filled with the world before I got born again. Nnyo. So much indeed. Nga mbeerawo ne ŋŋamba naye otabaamu na ssente nga olabira ddala olwala n'okulwala. I had no money by then, I would fall sick. Naye Katonda ampa emirembe But God gives me peace. ne wampa ennyingi. Even if He gives me a lot of money, Mbeera n'emirembe zonna wenzigaba ne ziggwawo. I still hold my peace even if I Wagamba nti share out manyi all the ngenda money. kufuna. Because I know He will bring more. Neebaza Mukama kubanga Katonda waffe w'amaanyi. I thank God because He is great. During the lockdown, Emma would move on foot to come and minister here at church. I speak about it because I want you to know that our God is not of the shrine. In Psalms, the Bible says, those who love the Lord will never lack anything good. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise God, brethren. Ndi musanyufu bya nsusso. I'm so much happy. Last year Omwaka oguwedde, sandibadde mulamu. I leero. wouldn't be alive today. Twafiirwa taata waffe mu Novemba ngaggwako. We lost our father at the end of November. Yafa COVID. He died of COVID. Naye abantu abaali naye mu ddwaliro But the people baatulimu. who were with him in the hospital were among us during the funeral. Mu ngeri eyo ne ncontractinga nange COVID. I also contracted COVID in such a way. Nkomawo okuva ewaka ne nkomawo ewaffe. I returned to my husband's home. Nali simanyi nti I had contracted naye nga mpulira symptoms nali nziina. I had the symptoms, but I didn't know I had Nga contracted mpulira the omusujja virus. ne ndowooza maybe it's fatigue, maybe it's depression kubanga bye twali tuyiseemu. I was feeling feverish. I thought it was depression because of everything we had gone through. Naye ne ntuuka ekiseera ne mpulira nga sissa. A time came and I became breathless. Then the next day the same thing was happening. Naye nga ngamba ndowooza I will be fine. I kept feeling the same, thinking that I would be fine. Mu kiro kya Mande bwe twali tuvuddeyo Monday night, ne mpulira nga mazima sissa. Emma yali yeebase ne nga asigenda mumuzuukusa. my husband was asleep. I said to myself, I not also wake him up. slept, but something woke me up. Naye bwe nali Kyesaategeera. neebase waliwo ekyanzuukusa. Nga mu room yonna mujjudde omukka. The whole room was filled up with smoke. Ne nga akyeka
ndowooza mutima gwange I think nafuna okutya I got fear, ne ndowooza nti kyeka malayika w'okufa nkimye thinking that the angel of death had come for kubanga me, n'embwa yali eboggolera ku ddinisa lyaffe wennyini because the dog was also barking from our kye window. nakola neŋŋa omanyi kansabe I decided to pray ndyoke and then die in peace. naye after the prayer Nga mmaze okusaba, nentereera I was well. The Lord visited and healed Priscilla. nenkeera someone out of the blue naga Priscilla ngenda kufunira eddagala ku Chinese ambassador erya COVID And the next morning, someone called me saying he would get for me medicine from and the I Chinese got embassy. better era Nembeerera ekyo bulungi. nkyebaliza Katonda I want to bless the Lord for that. naye nakyo njagala obajjukizaamu ku bujulizi obw'ennyumba I want to remind you something about the testimony omwaka of the house. oguwedde ku 12 hours of prayer baatugamba the plowman will overtake the reaper Ku ssaawa 12 ez'okusaba baatugamba nti omukabazi agenda kuyisa akungula. neŋŋamba mukama I say to kino the kijja Lord, kuba ekigambo kyange kye nnaatambuliramu omwaka gwonna I told him it would be my word for the year. mazima mukama talya nguzi Surely the Lord can never cheat. bw'ayogera atuukiriza Once he speaks, he fulfills. yaŋŋamba ngenda bawe twali tusabira ennyumba nga tunoonya ennyumba ew'okudda We were looking for a house where to amazima rent. ennyumba zaabulanga oba nga bwe tugifuna sente ze zibula We failed to find it. Wherever we would find, we would lack the money. kyantwala okwongera okunoonya mukama mmanye nti ddala kiki ekireetera kino It caused me to seek the Lord to know the cause of everything. naŋŋamba He told mwe me, muyina no, ennyumba yammwe ennyumba nnamba you have your full house. mu ndowooza yange neŋŋamba In my kirabika mind- mukama yagala tupangisa ennyumba I ennamba thought that maybe the Lord wants us to rent a full ne house. mugamba omwami wange I told my husband. ne tusigala nga tukisabira We continued praying. naye naŋŋamba Priscilla nina ennyumba ennamba gye mbawa But the Lord said, Priscilla, there is a full house I'm giving you. mama Emma yali yakankubirako nga no ennyumba eno twagala gibalekera kubaffe tumanyi twagagenda mu kyalo My mother-in-law called us saying, there is a house. This house, we want to leave it for you because we are relocating to the village. like anyone Emma has siblings neŋŋamba nedda Emma ina baganda be, so I said no. Emma naye we namugamba n'angamba nedda sawa kudda waffe When I told Emma, he said no, I cannot go back home. ne tusigala mu mbeera eyo So we were still thinking about kama it. n'angamba muli mu kujeema The Lord told me, you are rebelling. naye period teyatwala na wiiki namba from the time she told us It did not last a week from mu Kasera nnaku Mama nga we mukaaga ennyumba twali tugiyingidde In about 6 days, we had entered the house. ne kinyongera okulaga nti ddala katonda ono gwe tusinza wa ddala That confirmed to me that the Lord we worship is true. yaŋŋamba nti endowooza yange si yeeyo He told me that my mind is not yours. ne nyongera otegeera nti mazima mukama waaba ayogedde aba ayogedde I got to know that once the Lord has spoken, so it is. tulina obujulizi bungi n'ekitiibwa kitujjire katonda We give God back the glory. We shall see many of such testimonies to those who discover the secret place. abooluganda yesu yeebazibwe Praise God, brethren. haleluya Amina. mukama mulungi God is good. neebaza katonda atukuumye I want to thank God who has protected us korona ono ne tuba nga tuli balamu to live amidst corona. neebaza katonda atwadde obugabirizi I want to thank God who has provided for us kubanga ebiseera bye twadde tuyitamu emabega tebibadde birungi because the times we've been going through have not been kubanga easy. ffe abaami baffe babateeka eyo mu kantini ne babeerayo To some of us, our husbands nga were taken tebakola when they were not naye working. neebaza katonda eyampa obugabirizi But I want to thank the Lord who provided for me kubanga omwami yatuula emyezi kumpi esatu My husband wasn't working for about 3 naye nga months, yatuwa ekyokulya n'ekyokunywa yet he was the breadwinner. nze kuva we nasenguka n'enva eno Ever bembaga since we yaggwa I left this place nalisidanga after the mukola wedding. I had never worked again, naye nga buli kimu tukuumye omwami kyanaaleeta but just waiting for what the husband would bring. naye mukama bannange yankola bulungi But the Lord
did well for me. kubanga twalya twanywa twafunanga buli kimu We ate and we mu received butuufu nga tomanyi everything ne ssente gye zivudde. without knowing even the source of the money. Omwaka oguwedde Last nali mu year, kusaba I was in prayers. ne nsaba Katonda ne mugamba Mukama I asked the Lord, nakola embaga I told him I bwe had namala okola wedded. embaga After the wedding, Mukama n'ankolera ebyekisa n'ampa n'amaka. the Lord gave me a home. Bannaye mbabuulire okulokoka kulungi Salvation is so good. kubanga nze nga nkyali mu nsi When I was still in nali the simanyi world, nti n'omukyala asobola okuzimba ennyumba. I never knew a woman could construct a house. Nagamba Mukama omwaka ogwo guwedde I told God that ne mugamba Mukama 2020, wadde nga ompadde ennyumba God- sigenda kuddamu kupangisa we ngenda okukolera. Naye mu byalo Mukama wagamba olituweerayo omukisa. you said you would even bless Naye us in the Mukama village. akoze bulungi ampeereddeyo omukisa The eyo. Lord has blessed me from that place. Andabiridde n'abaana bange He has n'omwami taken wange. care of me with my children and my Naye husband. nasaba Katonda ebintu bingi kuba nze nasenguka nga kumpi ebintu byonna biweddewo. I asked the Naye Lord nga of so buli many kimu things. Mukama akizizzaawo. But the Lord has brought everything back. Atukozeemu lipeeya. He has repaired our lives. Nagamba Mukama omwaka guno I told him, God, this wadde year, nga waliwo amabanja even if we still have debts, naye nyina okuzimba luumu ey'okukoleramu. I need to build a room to work from. Naye Mukama yankoze bulungi. The Lord has done me so well. Nasasula amabanja gaali gamanjibwa I paid off all the debts. ne luumu nagitandiseeko. I have started building the room for my business. Ekitiibwa nkiddiza Mukama I give wannange. God back the glory and honor. Mukama atwambazizza God has blessed us. He atulabiridde. has sustained Banawe us. omwaka guno This year, twebaza Katonda kubanga tuli balamu. we bless the Lord because we're Abantu still bafudde alive. People naye have ffe tuli died, balamu. but we're still Tiibwa alive. n'ettendo mbiddiza We Mukama. give God the glory and honor. Amina. We want to thank God for all the testimonies. I know you have a testimony, but it's coming to 1 p.m. Should we stop with those people? Amina. God has done us well. Wow. Bannaye twebaze Katonda olw'ekiseera kye tuvaamu. Let's thank God for the time we have just left. Twebaza Katonda akola obujulizi. We thank God who gives us testimonies. Asigadde nga tujulidde olwaleero If you haven't testified today, tujja kulaba bwe tukikwata ku Sande era tujja kubawaayo abatono ennyo abantu nga 6 on Sunday we shall give a chance to about 6 people to testify. mujje muweeyo obujulizi bwammwe. Naye olwaleero oba wazze n'ensigo yo okwebaza Katonda Today, if you came with your thanksgiving offertory, ojja kujja ogireete wano. you will bring it here. Toddayo nayo waka. Don't go back with it at Tugenda home. kusabira essaala. We're going to say a prayer for you. Twebaza Katonda akola ebintu ebinene. We want to thank God who does great things. Naffe abayimiridde tuli bujulizi bulamba. And us who are standing with such a testimony, Twajja twava ebuwenge eyo ewala eyo. we came far away from Ne Buwenge. tujja ne tubeesuulamu wano. We came and dwelled Nga amongst you temutumanyiddeeko ddala. when you didn't know us. Naye era Mukama n'atuwa okuganja mu maaso gammwe. But the Lord has given us favor before you. Mwebale kubeera abantu abasumbika. Thank you for being people good at pastoring. Twandibadde twaddayo dda Would ebuwenge. have gone long ago back to Naye Buwenge. mutuwadde ku ssente, But you've given us money. mutuwadde ku byokulya. You've given us what to eat. Kale oba mutwagadde nnyo bannange. You have loved us so much. Banayina obujulizi bungi era siyinza kubumalayo. I have such a big testimony that I cannot start right now. Obulala mubadde nga mubuwulira. To some, you've been hearing us testify. Era omwaka gwagwerako awo At the end of the year, Mukama yatugulira emmotoka nga tetutaddeeko ssente. the Lord bought for us a car, Mpya ttuku. a brand new car. Si mulungi Katonda? Isn't God really good? Kaakati n'olw'ensonga eyo
Therefore, nkusabidde Saara I pray for you omwaka guno ogutandika at the beginning of this we year gugwerako ng'olina obujulizi obunene ate nga bukulu nnyo nnyo to nnyo. have such a big testimony at the end of it. Togenda kumalako omwaka guno nga tojulidde. You're not going to finish up this year without testifying. Nangirira togenda kumalako omwaka guno nga tonnaba kujulira. I proclaim before the end of this year you will have testified. Amiina. Amina. Banaye twebaza Katonda olw'abasumba We abalungi. thank God for the good pastors. Pastor Robert and Robina Kasozi abatukulembera mbakubireko mu Robert ngalo. ne Robina Kasozi. Twebaza Katonda olw'abasumba bonna, Pastor Tuma, Musumba Paul Kenya ne mukyala we. Banaye twajja mu mikono gy'abantu abaagala. We thank God for Elder Paul and Pastor Susan Bukenya. Tubayiire engalo abasumba, tubayiire engalo, Let's tubayiire engalo, appreciate tubayiire and engalo, celebrate tubayiire all engalo. the pastors. Banaye Yesu akwagala ng'erina structure gy'olabanga structure eyeesigika eyesigamibwako. As Yesu Akwagala has a dependable and firm structure. Abakadde b'ekkanisa beesigamibwako. The elders of the church are good people. Abasumba totyamu tokankana. You cannot be shaken by the pastors. Kiba kibi nnyo gwe okuva mu eno kyaki ate n'ogenda ewalala. It will be so bad for you to leave this church and go Yongera elsewhere. okubeera wano. Continue staying Ogenda here. kukulira mu kifo kino. You are going to grow from this Ogenda place. kulaba Katonda mu kifo You kino. are going to see God from this place. Amiina. Amina. Banaye olwaleero Today enkuba ye yagize naye twandibadde twabatadde would dda. have gone long ago, but because Naye of ate rain, era tetuyinza kweyongerayo kusukka wano. we shall not continue. Twagala kubanga tuvaawo. We want to leave this place. Bw'obanga olina ensigo ye y'okwebaza Katonda If you have your thanksgiving nga offer to- wagireese, please situko gy'ogireete. please stand and bring it. Situko gy'ogireete oyimbire wano. Leeta akabba okuteeke wano. Bale situka ku bwangu nambiro nnyo kubanga kyo wakireese ng'ogenderedde kujja kwebaza Katonda. Please stand and bring your thanksgiving offertory. Kati situka ku ssaawa zino zennyini gy'oleeta ensigo yo. Please stand and bring your seed. Leeta ensigo yo. Bring your seed. Sigala kwaawo katono nnyo. Bring your offertory. Please don't go back. Sooka oyimireko awo katono. Once you give your offertory, please remain here. Banaye mwangweko yimirira awo, yimirira awo, yimirira awo. Tugenda kubeera ne service 3 ku Sunday, tugenda kuziddamu za bulijjo 3. Yimirirako awo tovaawo ayaleese ensigo yo. On Sunday, we shall have our 3 services. Teeka emikono gy'omu kifuba. Just put your hands in your chest. Kitange omwesigwa twagala okwebaza. Faithful God, we want to thank you. Yimirira awo ssebo w'ensigo yo. Twagala okwebaza Katonda waffe. We want to thank you, our God, Olw'abantu bano Katonda wange. for your people, Lord. Bakimanyidde ddala They know it well. nti gwe Katonda gwayinza ebintu That byonna. it's you who is able in Byonna all. by'okoze mu bulamu bwabwe. Whatever you've done in their lives, Bakimanyi nti gwe yabikola. they know it's you who did it. Era ekitiibwa And bakikuddiza. they give glory back to Ensigo you. eno gye baleese The seed they have brought, tekinankana n'ekyo kye wakola. it's not equivalent to what you Naye did, wabula evudde ku mitima but gwabwe it has come out of their hearts okujja to okukwebaza come and thank you olw'ebyo by'okoze. for what you have done. Ayi Katonda waffe, Oh my God, tusaba essaala eno we pray mu linnya lya Mukama in waffe the name Yesu of Jesus, okulangira omukisa proclaiming a ku blessing bantu bano bonna upon all these mu people. linnya lya Mukama waffe In the Yesu name of our Lord olw'ebintu Jesus, by'okoze mu for bulamu the things bwabwe. you've done in their lives. Bagabirire, May you provide for them. yongera okuwalaga obulungi bwo Continue showing them your mu goodness. linnya lya Mukama In waffe the name Yesu. of Jesus Kitange Christ. tusiiringa ebyamagero byabwe Lord, we call upon their mu miracles. musaayi gwa Mukama waffe Yesu We Kristo. seal their miracles with the blood of Bongera Jesus. obujulizi, Give them more yongera testimonies. okuggulawo enzigi zaabwe. Continue opening their doors. Kitange gwe yankoledde, You who has worked for me, nange nakirozezza. Lord, I tested it. Essanyu lyerimu It's the same ne joy bano lye balina. that they have. Mu linnya lya Yesu In the name of Jesus, tulangirira we proclaim oyongere that you may continue okubasanyusa. making them happy. Amen. Amina. Mukama abawe omukisa. May God bless you. Kitange njagala okusaba omukisa nga muyimiridde ku bigere byammwe. Nsaba omukisa mu linnya erya Yesu. Please stand. I say a blessing Nga upon you in tugenda okuva mu Jesus' kifo name. kino As Mukama. we are leaving this Nangira place, omukisa ku baana bo. I proclaim a blessing upon your Bazze people. ku lunaku olwaleero. From today, Olunaku olusooka the first mu day mwaka 2021. in year 2021, Tulangirira we Mukama proclaim, nga Lord, bwe babaddewo as they olwaleero. have attended Bwe today, bagenda okubeerawo every mu time, mwaka so they 2022 will be here in 2022, tuddemu tusisinkane that wano. we may meet again. Kitange Yesu ayinza byonna. Jesus Almighty, Wa omukisa bonna. bless everyone. Omukisa ogutandika, A blessing that starts, omukisa ogumalako, a blessing that finishes, omukisa up, ogugaggawaza, a blessing that makes
12. ogutagatiddwako That's buyinike not added upon sorrow. kitange omunazaleesi Jesus Christ. abalwadde mu bano The sick among them, bawonye mu linnya lya may you yesu heal in Jesus' name. abasibiddwa mu bano Those who are bound basimule among mu them, linnya lya yesu may them be released in tulangira Jesus' name. ebyamagero We proclaim miracles ebitakolebwa mikono that are gy'abantu not done by human hands. bitondoole abantu bano To follow these kitange people, buli ajja ku ttaka lino whoever comes on bwe this twali land, tuwongayo ekifo kino as we were dedicated to this twalangirira place, we proclaim nti abaavu that the poor banaagaggawuliranga wano shall be rich from this place. abatalina Those without bajja anything kufuniranga wano shall gain things from here. kinaabeeranga ekifo It shall always be a place eky'ebyamagero of miracles. na buli ayimiridde wano Whoever will stand ayimiridde mu mafuta standing in the ge anointing twalangira mu kifo kino that we proclaimed in this place, ag'enkyukakyuka of change, agayimusa abali ku that ttaka raises people kitange from the dust. nangirira olwaleero Lord, I proclaim abaana bo nga baddayo as ewa your people are going back to byonna their bye home, twayita mu kifo kino let everything that we bituukire mu bulamu bwabwe come to pass in their fe lives. mu mukama Let fame come. amagezi Let wisdom come. n'ettutu mu mukama Let fame come. twabirangira mu kifo We kino proclaim them from this kabibeere place. ku baana Let it b'omukama dwell upon your kabibeere people. ku bulamu Let bwaffe it rest upon your kitange lives. oli mwesigwa You are faithful, kitange God. oli mukulu You are great. tukwebaza yesu Thank you, Jesus. mu linnya erya In the yesu name of Jesus Christ. abantu bonna ne And bagamba nti everyone say, Amen. mukama bwenye omukisa May God bless you. ku sande tugenda kusembera On Sunday we shall have Holy Communion. gezaako nnyo okubeerawo Please do not miss tusemberere wamu naawe that we may hold Holy Communion mukama together. abatwagalire May God love you. tubagaza ekyemisana ekirungi era yanirizaako atalina And welcome those who have no ekisa means. kya mukama ffe yesu kristo okwagala kwa katonda okusekimu okw'omutukuvu benna ffenna n'abaganda bonna mirembe kitagwawo amiina mukama abwe omukisa God bless you.